Omulabi omulungi wa Spark TV nkwebaza okubeera nti okyali ku lutimbe luno gaggadde mu kitundu kyaffe ekisoose twogedde ku bulumi obwa wansi mu lubuto mu baana abato naddala abaana abawala omusawo atugambye nti businga kuva ku infections wasitamye luddawa biki byokozesa naddala mu bitundu byaffe ebyekyama obupale bw'oyambala buli butya buyonjo obwoza otya obutereka otya ebyo byonna byonna biyinza okubeera nga bivira ku bulumi obwo bw'olina kakati katwengeyo n'omusawo. Musawo waliwo kino ekintu ekyokubeera nti abantu abamu bakola physicals, olina agamba yatambudde nnyo, olina agamba yeebase bwati. Ekintu kyonna enkozesa y'omubiri gwo esobola okuviirako okulumizibwa wansi w'olubuto. Kituufu, kisobokera ddala. Nga bwe tugambye nti olubuto lulimu ebitundu bingi mu luzungu kye tuyita abdomen, ebeera nnene, mubeeramu ebitundutundu byanjawulo. So osobola okukola exercise naye nga tomanyi exercise gyoliko otagetinga ki oba oluusi n'okola exercise esukkiridde katugambe n'okosa ekimu ku kitundu ekiri mu lubuto naye tujja kutunulira nnyo ku bitundu katugambe the muscles omuntu asobola okola zino zi sit-ups omuntu ezo zi sit-ups naawulira nga kungulu kw'olubuto kwennyini kwe kumuluma kisobokera ddala so naye ate waliwo n'okubanga abadde adduka buddusi bw'omala okulya nga wakamaliriza bw'oti ate n'odduka emisinde oyinza okwesanga ng'olubuto olusobola okulumawa oba okitegeera omukyala ali olubuto naawe ateekateeka okuzaala wuliriza bino omukyala ali olubuto waliwo exercise z'asobola okukola ne wabeerawo z'abatasobola kukola okusingira ddala mu bakyala bano abaka eyakafuna olubuto mu myezi ng'ena first trimester esooka kwegamba waliwo exercises ezimu tezirina kuba z'amaanyi kubanga implantation eba yakitikinga place kati bwe kiba kibeerawo oyinza okutataaganya bw'okola exercise oyinza okutataaganyamu ki enkula oba implantation system process yonna yonna ey'okubeeramu olubuto kati bwe kibeerawo bw'otataaganya oyinza okufunamu ka abdominal pain oba n'obulidinga namuko kiyinza okuviirako nekithreatening olubuto olwo somehow muyine ngu enjogera mmwe ng'abasawo nti engeri gye tukozesaamu omubiri gwaffe waliwo ate ebiyinza obuvaamu nga si birungi kwegamba nze waba wenkola dduyo ne mpuyira nga wano wansi wakabuto wannuma eyo kibeera kizzeewo kiti ate mmanyi nabalala bakifuna omuntu yenna yenna ng'otandika okukola exercise olina okumanya kika kya exercise kikyoya actually what is your target otagetinga kukola ki kiki kyoyagala okola exercise kubeera fit oba olina ekifo ky'otagetinga abamu baagala kukoga bitundu ebimu so olina okumanya kiki ky'otagetinga then waliwo ba exercise therapists ababeerayo n'akugamba nti okusinza ku kyoyagala kola bw'oti okusinza ku mbeera mw'oli okugeza nga ali olubuto weetaaga exercise bw'eti oba okusinziira ku bulwadde waliwo ababeera ne chronic conditions chronic diseases nga alina pressure alina sukaali biki biki nga tonna bakola exercise walibadde weetagisa okulaba omusawo omukugu akozesa exercise ng'amanyi kiki kyokola kikyolina okukola exactly era abantu abali eyo ebweru mbakubiriza nti bw'obanga tonna bakutandika kukola exercise its better olaba omusawo akubuulire nti okusinza ku exercise kiki kyenjagala na exercise kikaaki kyendina okukola endwadde ezimu ezeekuusa ku mutima n'entambula y'omusaayi zisobola okuleetera omuntu okulumizibwa olubuto naddala olwa wansi kino kiva kukubeera nti ebyendabyo bibeera tebifuna bulungi musaayi ngano singa ekyenda ekinene kiyite colon ssaako n'ekitundu ewaterekebwa obubi bifuna okutataaganya ng'omusaayi tegutuukayo subira okulumizibwa olubuto ebizimba mu kyenda ekinene bisobola okuviirako okulumizibwa olubuto anti obubi bubeera tebusobola kuyitamu waliwo peyini endala ebeerawo abakyala nga bamaze okuzaala mu nnaku ezo ezisooka oba wiikisi ezisooka balina obulumi bwe bafuna wansi w'olubuto ze tuyita after birth pains n'abaana muli bwe bemaze okusindika omwana oba nga bakugyemu omwana erina okwezzaawo kubanga bw'obeera olubuto ebeegaziya ezimbye kubanga erina okubanga ekwatiridde omwana ate omwana aba munene so mu ngeri eyo omwana waaba afulumye
erino okwezaawo neddayo mu butono bwayo nga bwe yali. Kati mweyo embeera mu kwezaayo okwo obulumi oluusi bubeerawo ngeri ezaayo n'emisuwa giri egibeera ku nabaana giba gyali minene kubanga giba girina okufiidinga omwana n'omusaayi. Kati weesanga nti mu kugezaako okwefunza contractions ezo bwe zibeerawo ojja kufunamu pain ate oluusi yeeyongera buli lw'oyongera okuyonsa kubanga kiri controlled by hormones. Waliwo the prostaglandins ezibeeramu ezikontrolinga process eyo kati oluusi bwe ziyitirira omuntu asobola okufuna pain n'agamba nze buli wenteeka omwana ku bbeere mpulira obulumi nga bungi naye ate tetukugamba nti lekeraawo osigala ng'ogenda mu maaso then n'okozesa heat therapy oba osobodde n'okola mu ka simple exercise ojja kwesanga nga pain ekendedde. Kakati twogedde bingi ebyenjawulo ebireetera abantu okulumizibwa olubuto n'emmere. Emmere yeerumya kubanga aliwo agamba nti nalidde emmere n'ennumya olubuto nalidde obusene buti ne bunnumya olubuto yeerumya lubuto lwawa olubuto nga bwe twogera olwakuba nti mu Luganda twogera nti olubuto naye olubuto mu English waliwo ekyo oba mu science waliwo ekigambo kye tuyita abdomen. Abdomen ebeera region nti waliwo mu abdomen mulimu organs nyingi oba ebitundu bingi eby'omubiri mulimu stomach kye tujja okuyita era stiru olubuto ne mubeeramu intestines ebyenda ne mubeeramu liver ekibumba n'ebirala. So bwe tutwala nti abdomen okulumizibwa munda mu lubuto bitundu bingi ebibeeramu naye kiri ky'obuuziza nti emmere esobola okuleetera omuntu okulumizibwa mu lubuto okusinziira nti waliwo oluusi lwe tulya ne tumikisinga abali eyo oli alia n'alya akafanku n'ali yenna yenna n'alya ebijanjalo n'alya ekinyeebwa n'alya ensenene enswa naye olubuto lujja kugezaako okugamba nti owaayo ntise nnyo lukomplaininge kati bwe lukomplaininga lujja komplaininga mu ngeri ya njawulo lusobola okukuluma lwonna lwonna oba ne lukulumako paati emu oba ne lukuluma wansi. So bwe luba lukomplaininga waliwo n'ebirala ebigenderako osobola okufuna eitha embiro oba okuza balance yetuyita okusesema vomiting mu luzungu kwegamba zizo conditions not a guarantee maybe kyandibanga yes waliwo ne food poisoning abasinga bagimanyi oba food infection osobola okulya emmere nga maybe ebaddemu obukyafu nekikuleetera okulumwa olubuto osobola okuba ng'olinamu embeera endala egeeza omusujja malaria omusujja gw'ensiri gusobola okuleetera okulumibwa mu lubuto oba ne typhoid abasinga bamanyi ng'omusujja gw'omulubuto. Food poisoning wano omuntu alumizibwa olubuto nga kiva ku kulya mmere yonoonese anti ebeera egenzeemu obuuka n'efuuka ey'obutwa. Omuntu ali mu mbeera eno afuna okusesema, okuggwaamu amazzi, ssaako n'olubuto okumugulumba. Omuntu alumizibwa olubuto nga kivudde ku food poisoning atandika okufuna olusujjasujja ssaako n'okulaba omusaayi mu bubi bwo era obeera osaanye olaba omusawo mu bwangu. Naye bw'oba totuuse ku siteegi eyo kanya kunywa mazzi ne juice mu kiseera kitono oba osobola okutereera. Abantu emikisa gyabwe egiri waggulu okulumizibwa olubuto nga kiva ku mmere eyonoonese kuliko abakyala abali embuto kubanga emibiri gyabwe gibeera gigezaako okukyuka gisobole okuza omwana ali munda. Abantu abagenze bakaddiwa kubanga omusaayi gwabwe gubeera gunafuye nga tegukyasobola kulwanyisa buwuka buno buyite bakitiriya. Abaana abato olw'omusaayi gwabwe okubeera omunafu. Singa kibadde kino kisoboka nandibadde nkuba kaama kubanga mmanyi kwali omuntu omu gwe ngenda oyogerako. Namukwano gwange omu ye nkimanyi kwali yalumizibwako olubuto. Naate bwe yatuuka mu ddwaliro n'olubuto wansi wenyini we twogerako bwe yatuuka mu ddwaliro n'afuna bulungi some medication simanyi bwe yagenda watufu bateyagenda watufu naye ate bwe yadde waka after some time n'atandika okuyanga omugongo gumuluma naddala ogwa wansi. Ekintu ekyo kiyina engeri gye kikwatagana? First of all, muscles z'olubuto ziri connected to the back era bwe tuba tudividingamu omuntu tumwawulamu katugambe ekifuba ne olubuto ne tugattako n'amagulu n'omutwe. So weesanga nti olubuto luli connected completely luli connected kuki ku mugongo era muscles eziwanirira olubuto ziri connected ne muscles eziwanirira omugongo kuba bw'otunuulira olukizi luli covered by these muscles ezikurosinga mugongo n'olubuto. So nga bwe tugambye nti ebitundu
ebiri mu lubuto awo bingimu. Omuntu bw'akosebwa ensigo katugambe the kidneys asobola okufuna naye back pain at the same time n'afuna n'olubuto okubanga lumuluma wansi. Ne bw'oba oyina katugambe hepatomegale kubanga ekibumba kyo kizimbye. Yes, ng'ekizimba kyo ekibumba kizimbye osobola okuwulira ng'olubuto olukuluma at the same time n'omugongo gakola ki? Gukuluma. Atenze njagenda nkola eddwiro y'omugongo. Yes, nga tomanyi nti maybe waliwo ekizibu ekiri mu lubuto kyekikuviriddeko omugongo okuluma. Kyobola batugambye nti ogenda n'olaba omusawo omukugu ne bakola kubanga mubeeramu assessments eziba zeetaagisa. Musawo nga tanaba kukozesa exercise alina okumanya embeera yo nga ggwe n'alyoka akutandikako nga kyetaagisa. N'akukozesa ekyetaagisa ekitajja kukosa instead. Waliwo bangi betuwulidde nga wagenda okola exercise abamu bakola kusingirayo. So it's always better no love musawo. Nga weri nkola ya fentu wa Nuxpack TV tutambulake mu bantu baffe abatulaba ennyo ne tumanya endowooza zaabwe. Omulamwa guno alowooza ki? Nolwaleero twayiseeko mu bannayuganda ne batuuya ye balowooza ku nsonga oba embeera ey'okulumizibwa olubuto naddala olwa wansi. Nze endowooza yange ku mulamwa. Mbeera ndowooza omuntu okulumizibwa olubuto kiva ku ndya gy'aba aliddemu. Oluusi restaurant zetulyamu abamu bafumba emmere nga si nnungi. Kati okusingira ddala nga nze owa booda fe aba booda lwakuba nti tuba tulaba sente zetukola nnyingi. So osanga olidde wotameloni, olidde epapaali, olidde ekyenkya, ekyemisana, buli kaseera buli koolabye owa paani, ow'ebindaazi ng'ayitawo. Byonna n'oyita buli kyolaba ng'oyagala kiri ako. Ndowooza y'ensonga lwaki olubuto luba lukuluma. Kyeka nasitama ewakyamu awatali watuufu kati ne nnumizibwa mu ndira. Bwe nalumizibwa mu ndira muno kyatandika ku makya ne kinnuma. Ne nzirukako ew'omusawo ne munnyonnyola musawo bwe ntuwe nambuza wasitamyeko ewantu awakyamu awatali wayonjo ne mugamba ye kituufu n'angamba kyavudde kukusama wakyafu nga kandida nampa makerenda. Bwe mbanga ndumizibwa eno wansi mu lubuto ngenda mbuliri nenvunama bwe nti kubanga nti olubuto luba lunduma nnyo ate bwe ndaba nga kisuseewo nengenda nengulayo kapanado n'emira ate ne lugenda. Nenzalira mu ddwaliro ne bampa eddagala ne nkomawo ne mbeera ewaka eddagala ne linzigwako nemuneyo ne nsigazaamuko peyini. Ekiseera kyatuuka nga ne bwe mba nnyimiridde buyimirizibwe nti musawo ng'omusaayi gumpitamu bwe nti ne ŋŋamba yii kiki. Ne nzirayo mu ddwaliro ne bampa eddala ne linyiga munda ne nkola ki ne ntereera. Ndowooza okuteesa kwa bannayuganda okulabye anti buli omu alina by'ayitamu nga bya njawulo ku by'omulala olw'ensonga nti omusaayi gwaffe nagwo gwawukana mu maanyi. Katuwummulemu katono nnyo. Tova ku Spark TV tukomawo.